mani. Omuntu yatula na kuyiza ebitamiiza yateeka mu sensi. Mazima mba nakirabo nane muwata mwenge guno nga kujenya enseno. Gusakura mikwano n'omusirisa nayogera lukunywa kacamuka. Munyatala nga nzeka nanyweteko kumanyira nga mbera ndasana. Wabula enzikiza nga ekutanye waibiya nayitawo bantya. Ye kati bwe zisuka wanyanakira okabize wange kye mmanyanyize. Rowoza nawe omuntu lwemukonkanesa omwenda atampulira nkoye nokira tusseko nze nampunze wabula omwenge omwenge guno mamana sarongo wotuse mamana kulawo ekimuli kyesa zigenda kukiryatoka re yowanga wogane tombi etamiro lyo katamira wabulonkese bwomwingo yize mu bikirabye musajja kyali yingiranga bukya mazima nagimala ke sande abafumbo gye babeera masanyu bwe bazewanga obeera mbirabo fa wakane tudagana ensimbi kyokka nga gozokunywa zifuna n'abaana okukubako ekimonye posi nga walwaddemu ekimbe katiraba bwobuguyadda matama omusajja gwe batenda makula uwulira bwe kukusibya olulimi wenna kati oyogera ng'omuwere singa kale nnoonywako mupime ng'ono omukwano gwogonza n'ekirala ekindeeta okunyolwa abatamivu mwetanira nnyo abakazi kyova olaba nga wabeera ebirabo ne bulogi bubeerawo mbungi katonda bwakuyamba n'okwatiriza ekiwala mukazi wowo nzijako omutima wabula kye ndabye kikulu obufumbo bunemye enkoye yingiza walagi wa kyuma ndiraba eryandeeta kinnuma Fred omwenge gw'ekiro guntamye nze ya maama kinnuma katamira omwenge gw'eyize guntamye nze kyokka nnira obusonga bwange bwe nnina okulaga nti buli muntu ku nsi kunaabeera n'omuzana wanoonyumirwa nnyo firimu nze okubala nayika omwenge n'enkunya obulamu bwange bulimu enjawulo kundetera amasanyu ne nerabira abange b'enfiiriddwa enfaafa ekyokudda ettundi si kye kiba kitegeeza nti nonyeze mazima basajja bange nga kubbiri abeera bakawulira baaba abakumutwe gwe ng'emisana awunzikana abakazi omwenda ye wano Haji Sudi ani emuvuganya abakazi obungi by'olina okuyiga bingi batamiivu tetulina ssaawa eyenda omuntu owuutamalwako oluga munzika ng'oteekaawo wabikyawo oba tuteese kagende nga nnyenda omwenge guno nkuteekeko poozi niiza kiriva gy'oli bw'okimbaliriza nze sinira kyabunakamu wabula oli mukupya omanyi nti mukazi wo ndifala anayo saaga akakakodyo kowagisewo omwami webala oyiyiza nsimye kozi ogambye okulekayo okugunywa n'okwenda tulondeko ekiramu nze ndaba tekiyina tabu byombiriri wali badde obikola omuntu asanira okuwa ebbeetu nange ebyokuno baawe bituuse mbirese naye nga nange bwe nnyina obulamu ebyamasanyu byagalako kopi bwe nzijjukiramu abaafa ninjagala ekiwummuza obulamu kaakati ekinajjawo ennyombo nange kwe kugendako mazina ndaba nayo wabeerayo abakazi ng'ekyobwenzi takirina mutima ne bwe nnakomangawo ettumbi kasitakuuma amakula g'omwami atawo wati wekyolukongo yingira ennyumba ogenda mu disi kunoonya ku nzita oyina kupulaniso nyingi katonda nyambye n'ekivumbula totabuka nze njagala okwata ery'omukirabo nga n'abakyala okwo nange ow'embali kangede embalika ne mwami tusisinkana amadda mukyala leka tuncabulayo gyolaka disiko ziba z'abayaya ezo bakwata n'abakazi oba kyolina kuwonderaweekanga owedde mukyala wange wamwenge musi wa makamulabye nange era okuva
fana liro Isomenga kwa chirangu mazeraba Ama kama chakone soro mwengo buchaku watayumu Bata mifuwa nangi nandiro sabi mwengo kunuku wenga kasawa Omesajo kuingira chumbi chiva chaka viva chaba fechiva nyizecho Ransongo wato chachi kukukira mbiku nchaba mwira bama kukurema Wabula chikukubie Era Katine vyo nyumia vikuuse Wabula mbutufu nsana kwe waka Tochimpola Rachi mama Minokusoka nekula isa Obanga chiagana nja kuchikora Kuntami hey. Amazimo mwenge kwe chiro kuntami Awala ya mungu siri kukura Wabula chikukubie Era Katine vyo nyumia vikuuse Wabula mbutufu nsana kwe waka Tochimpola Sonyi wa mama Minokusoka nekula isa Obanga chiagana nja Kuntami, hey. Hata miro mwenge kwe chiro kuntami Awala ya mungu Wabula chikukubie Era Katine vyo nyumia vikuuse Wabula mbutufu sana kwe waka Tochikola Rachate Minokusoka nekula isa